Obadde weebuuza oyinza otya okufumba enkoko n'omuceere ng'obigasse wamu oba kiwandiise nga chicken pilaw? Video eno ngenda kusaba ogirabe paka we gyegenda okukoma. Trust me, ogenda kugyagala. Video giwe like, ngenda kusaba ogisharinge kati osubscribinge n'okusubscribinga onyige n'akadde oba tonaba kubeera ng'osubscribinga ku YouTube channel yange. Jukira nze Chef Josh Omusisisisi. Just look at that. The way you see it is the way you can do it. So tugenda kwata enkoko yaffe. Ofuka that okoyisa osoko esenkoke ekaluba oba enkoke egonda. Broiler oba local chicken. Tukiteke mu ntamu, tutekemu entangawuzi ne garlic. Tutekemu entangawuzi ne garlic. Then tumalize okusamu entangawuzi, tugenda kwata tusemu omunnyo. Tumalize okusamu omunnyo, tugenda kwata tusemu amazzi. You apply enough water. Samu gula amazzi akamala. Then tumalize tugenda half boilingako. Enkoke eno tugenda kwata tujitokoseeko kachi. Katono. Era gana amazzi genyini getugendo yuwamu, getugendo kwe sanga amazzi g'omuceere. Tugenda maiza tustraininge, oba kitwandise nga tusengeje, enko tujije mazzi. Tumaize nko yaffe tugenda jimaonatinga mu simple marination. Tugenda kusamuka Royco, tumaize okusamuka Royco, tusemuka turmeric for color. Tumaize okusamuka turmeric. Kyenkola ky'obookola, tugenda kwata tusemu white paper oba black paper. Ekimu ku kyokyo oyina, naye professional tulina kukozesa white paper. Bw'omaliza ogenda kwata osseemu vegetable oil oba olive oil, then omaliza otabule buki? Omaliza otabule bulungi. Kino ekintu nawe osobola okikwata okyekolera ewaka awo, abantu bonna obafumbirako ku chicken pilaw ono. Then omaliza ogenda kwata o deep frying enkoko. Enkoko gi deep frying until golden brown. Enkoko osono girira wawo weri. Hey, niyo nayo recipe ewedde. Gw'osoosalawo n'ogamba Chef Josh, nze enkoko kanjirire wansi genda giteeka mu ki? Mu kyeere. Naye n'ogi deep frying until golden brown. Mpaka wola bange emyuse buki bulungi. Gw'oyagala joining WhatsApp channel yange, ngenda kusaba WhatsApp me on that line. Number gy'olaba yennyini oba for more consultation, oyagala ku training ne Super Kitchen, WhatsApp nga kwe namba yennyini gy'okola ki gy'olaba awo. Then tumaliza tugenda funa entamu endala. Entamu endala tugenda kwata tusemu buto. Tumaliza okusamu buto tusemu obutungulu. Olina okusamu obutungulu obumala lw'ensonga obutungulu bwe bugenda okuwa testi entuufu ne kakala ke weetaaga. Jjukira oba ofumba chicken pilaw ate tolina musiriiza nnyo ng'oli owa beef. Obutungulu tolina busiriiza nnyo ng'oli owa beef. So tugenda kwata tusiike mpola mpola. Bwe tumaliza tuyiwamu amazzi. Ensonga lwaki tuyiwamu gano amazzi? Amazzi gatuyamba omenyaamenya obutungulu buno oba obutungulu buno bukwata ne tuwumulungula mu pieces enki? Pieces entono. Uyumu amazzi mpola mpola. Budora anga buta niso becoming a golden brown. Uyumu amazzi mpola mpola. Then umaiza kwato semu entanga uziyo. Je wa great inze. Then semu ne garlic wo. Tabula mpola mpola. Then umaiza semu ne garlic wo. Chienkola chobo kola. Jukia the way you see it is the way you can do it from my kitchen. And you feel the taste. Then umalo tabule. Ninda kusaba subscribing kwa yagala okufuna different recipes. Wa recipes za uli kanako. Then umaliza kwato semu nyanya. Kwato semu enyanya zozo slice nze. Then umaizo zisamu enyanya zino. Kwato mamiremu kaka nyoka tono. Akanyoka tuyambo gonze. Nono tipu jajangi sepu ya rosemary ya jimpa. Then umaiza biki kaka enyanya zekezi kolechi. Zigonde. After some time, zigenda kwa zimazo gonda. Jangu, ozi nyige nyige mpola mpola. Kwata kapilao masala akaliroko. Ndo za kumuka manjikaba kano suchikumi wa ibiri. Kukwatoka kone kona. Umaizo kakona kona na kugenda kukwatoka semu au. Then umaizo kasamu kwato semu Royco chicken. Nisongati nako iseza Royco chicken oresonga nkoko. Royco chicken. Umaizo kusamu Royco chicken kwato semu katamarik. We chinzali chi. Chinzali chiganda. Ero kwato kolechi. Okwate otabule. The way you see it is the way you can do it. Then umaliza kwato otabule mpola mpola. You take your time. Then kwato oteka muka soy sauce dark. Soy sauce dark na tuyambo kubalansinga kakala. Yagena tu yambo kubanga balancinga kakala kafe. Na iti ka soy sauce daka tosa amuka anjo. Renso nga tetuwa gara kola. Pira wafono wenkoko. Nga adugala nyo. Then uomaliliza. Kwato semu fresh coriander. Utungulo webi kola. Spring onions. Umaizo semu ne fresh coriander. Chewandi singa koti miru. Na yu utubi samu. Renso nga tuwa gara tufumba kachere kafe. Nga kalabika buchi burungi. Then kwato semu. Stoko oli. Gari ya mazi getuwa fumbie mochi. Twafumbyemu enkoko. Then omaze okusamu amazzi ago okukwata osseemu n'omudalasiini. Omudalasiini gwe bikola by'omudalasiini then okwata otabule. Otolayo okuteekamuko otunnyo. Saamu otunnyo tolaba otwegasa. Then ogenda galeka amazzi gakole ki? Gatokotere eddala. Ky'olina okumanya. Okay, kasoke tutekemu omuceere ndyoke mbannyonnyole. Tugenda kukwata tusseemu omuceere gwaffe. Tugenda kukwata tusseemu omuceere gwaffe. Kyenkola ky'oba okola ki? Kyenkola ky'oba okola. Ky'olina okumanya kintu kimu.
Ntino, toina kusamu mazzi mangi. Toina kusamu mazzi mangi. Omuchere guleke kukwate gutokote. Wino tokota paka yekutuka kustate ngekodachi. Ngekalira. Just look at that. Then wetu malize guwa gutanisi okala. Okala. We gutunga ula kukazi nga tusamu nkoko ya fe. Ije tuwa kozechi. Ije tuwa dipi nze. Then umaizo kusamu nkoko yongo okolachi. Ngojitabula. Ngotabula. So choi no kumanya chintu chimu. Dine chikopo chimu. Oba half chikopo cha chachi, half chikopo cha omuchere. Oino kusamu yukopo bibiri. Oino kusamu yukopo bibiri bya mazi. Probably. At least to jo yongira mpola mpola. Fuka yuna mazaga bugume bali. Then tukia kwa tusemu ka prestige margarine. Bobo ina ka blue band. Osoko isa ka blue band. Kwa tota bulechi. Kwa tota bule mpola mpola. Fuka antino. Obila na mazaga bugume bali. Kuna mchere wola banga gubula munga wakutademu wa mazimato. Nungo yongira mpola mpola. Kwa nga mchere kujia steam. Tukina kwa tola gara rafetu sanike. Tukwate tukulekenga tukende za kalilo. Okumali dachi kabili. Kudachi kama kumi ya asatu. Chika nze chef Joshua Musisi. So, woy inechi uzo chona, wafo any service wabwa ya gana kusoma kusupa kitchen school of kuka Rebecca Balista training training kuka Rebecca Balista and pastries mpatisapi inga so huku bango jojo ininga, tulilokete likampe choko etularo, just look at that, just imagine, abana wafumbi dekapira waka akengoko, trust me they are going to, bagenda kuya yani bagabiwa ni mami, daddy chotu koze, oba gwa agendo chaza girlfriend, oba genda chaza boyfriend no mfumbi laka cheda ako okusingo muku ato mutu walo spending sente mu restaurant, ngorusi tezidi na u kwata wegulide nkoko yempi me wato ugulena kachere wato kasike, oba kasikile kuchoto oba kugasi, oba kusigiri jukira, inze naja kusora kwa